Kale, mwasuze mutya nje balekeje alero kambala museko ne kiramuse kyenja ola salamu aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Ndine sega wa Murshid. Msajja wa nchima irakuwa yesi wa mchida izendi wa mchida ili masaka kakati ye kuzuri wao ndiwe kutambala kutambala aje chapa wache ya kore ni kutambala na yesi jacho kila anyway nze salina sivu sega wa ulwale ilo mnangi jagadi uweko biotanga zinsi uwali watu kubaganya kebi uzo kubanga twesanze nga embeera gye tutambuliramu oba twesanze nga bwe bulamu kati obuliwo bannyinaffe bangi nnyo abaava mu bufumbo ne boolekera okugenda okunoonya ensimbi era ekintu abamu kye bakanyako n'abagalwa baabwe so nga ate abamu munaye baagenda tebakanyiza bulungi naye ate we yali eyo munaye oluusi n'amaana nakkiriza n'agamba waayi kasi abaagenza agenda ajjakoma otukoleki tutambuza obulamu naye ebiseera ebisinga era bannyinaffe bano bennyini we bakomawo munanga obufumbo buno bukaluba era ebiseera ebisinga weesanga ng'abamu we buba tebwamenyekera mu kuba nti ali ku kyeyo bwe bumenyese ate akomyewo n'ogamba nti kale wali bubaddewo lwaki buba bumenyeka mu kukola ki ng'akomyewo so muli ne twebuuza oba ne twagala okuba nga tunnyonnyoka oba ne twagala okuba nga tukubaganya ebirowoozo maama ono mwannyinaffe ono muganda wa fono mwala wa fe yali badde ngosoroza wa mwala ali kucheye nyina abana abansinga okunenga bola bange wali kubiye mu Buganda bwetu tebo tukola eh bwetu baba tuli mu Buganda kunansonyi wanenga bwetu tuba so ne twebuza muli nti mumbera bwezityo mwanyina fono ba muganda wa fono ba omuntu wa fe yali badde akola atya bali badde batukira ku kikwegamba obutajjawo la chetwalise relationship obutajjawo nkolaganeyo obutatta bufumbo kubanga ataba mu bajjo rusi bwafadda nga mutima gwa kirina ngagamanze okudde Uganda nzirayo naye ajja ne miti memeka we musanga nga ali bwati nkola bwetu musanga ali bwati nkola bwetu so ba chichiche tuino kutandikira ko chiche twalikoze okubati obufumbo buno tebumenyeka ni wakubadde oluso omuntu abavudde ku kyeyo myaka ebiri esatu ena nga tali na mwagalwa we kiki yali tuukiddeku omusajja ono bannange wattima era olunaku lumu ogenda kusubya abantu okuwulira endowooza yange okuwulira ekimbamu kutya omuntu nga tannayingira kamera n'akugamba nti munnange ekyenda kinyoola enjala ennuma ekyokunywa gwe n'ojja direct kubuulizawo kibuuzo nga tewali wadde n'akookunywa kati osuubira okuvaamu ebyamagezi mbiina naye nga we mbansobezaamu bwensobikwa tegeddebegeensonga zino asigamba nti nno tukomerera oba tukomakoma wabula tukubaganya mu birowoozo twewuunaganyamu era tusobola okuwangana amagezi era osobola n'okuvaamu ekyo likyade tamanyi oba n'afunamu ekyokuyiga so kyetuliko wano so tetuli kooti tetuli mateeka ati nna kyetwogera kyekineyanza nnyo omukisa ogumpeereddwa era nja kubuuza ku batula bano ku lifestyle media era nnyongera obajjukiza nti offer lifestyle gye yateekawo ekyaliwo nnyo nalabya ab'omukidda Masaka ne ngamba abewaffe nga muli bangi then nyongera okujjukiza abantu nti omulamwa gwa offe eno mulamwa guli ku kintu ekisinga obukulu kukumaakuma abantu bali ku kyeyo baddemu amaanyi basobole okukola n'omutima gumu buli wookola n'olaba munno atuuse ku buwanguzi mwattu naawe weeyongera amaanyi n'osobola okukola that's why nti ebintu ebisinga obungi tubiteeka ku vidiyo netubireeta wane eno netusobola bibateerayo oyo naye naabeera interested ng'agamba nange emboozi yange njagala kuzzamu bannange maanyi oyo tumwaniriza emboozi netugiteekayo natakakiddwa ng'ate yeeyagalidde nga nebyayogera tebimukakibwa n'oyo agamba nti nze bannange njagala kunziza private sometimes ate okubanga kukotogera balala kubamba mukisa kubanga kyemmanyi ekyesittaza tetukyogerako
tuogere icho chetulaba ekisobola okubaako nicho kikyongera ku muntu oyasigaddeyo and then kijja kunnumanya abantu obutalaba nti nange ndidde ku mmere obanga buddwa ekijjulo munenga bambagamba yisigawasigawa buli mwagenda ngagwe omuntu ali eyo wekikuluma nga tulabye salinga alya newankubadde nti ebisinga obungi yabirya okifuna bulungi nyo n'abantu abali eyo n'abantu abo abali ku kyeyo abasigaddeyo webalumwa nga balaba nti omuntu gwe tukomezaawo tetusobodde mulaba namugyako omboozi okifuna bulungi nnyo so neyanza nnyo abasobola okudiskasingamu naffe netubaako bye twogera ate nammwe abawaayo obudde nemugamba katulabe munnaffe omanyi kino side emu osookirabanga kyanit nti kino twakiteekawo okuyamba bannaffe abali eyo naye ate ku side endala kiri education kiyigirizana wakati waffe n'abantu yes abatugoberera n'abantu bitukolagana nabo bintu ebyenjawulo kale nga nzira ku mulamwa yes ng'oyanziza nnyo kubanga era kye mmanyi nti nze muntu omutuufu ow'ekyogerako baganda baffe bano eno bwebabeera nga baakava ebweru bw'eggwanga oli naakomawo owulya speed gye ntandikiddemu omanyi okumpa nampya nantandika okwongeza eddoboozi kati kaakati ebiseera bisinga omuntu naddala abali mu Middle East zezensi ez'abawalabu nti abeerayo n'abanga amanyidde okubeera ku ssimu ye kumpi 24/7 nga buli wamala emirimu gye n'agendako ku wifi ku YouTube n'akebera ku kino ku kiri ku kiri kale n'amanyire obwo obulamu okubeera updated every time and every hour ate ebiseera ebisinga agamba ssimu obudde bwe bagabeerako bwebwe obudde omuntu yenenaina omufumbo wayandiyagalidde okubeera ne mukyala we ng'amulimu ekifuba obanga beebase bawummudde tino beesanga nti nkuba kyeyo ali ku ssimu saawa mukaago gw'ekiro okuva ku 3:05 eyo nga gwali ate ku 11 mwattu n'agikeerako olw'ensonga nti essimu gye yafuula omwami gye yafuula abaana ne buli kimu yes nga gyali kati n'amanyiira ezo embeera n'amanya nti obulamu bunyuma ewali essimu butambulira ku ssimu mufuuzi era n'abeera ku channel after channel n'amanya nti kati eno saawa ezitegenda tuteekayo neeno neeno ono byansi wayagala n'agendako wa SB4 wayagala n'agendako wa Ibulake wayagala n'agendako wa Kuruzo wani zonna zonna abaazimanyi kifuna bulungi nnyo kati n'abeera ng'ekyo kyamanyidde era nga waabeerako asobola n'okuseka yekka nanyumirwa yes n'akomentinga nebimunyumira newakubadde ti mu kugendayo aba omutima aguleseka natuka ekisaa n'amanyiira kati in most cases omuntu oyo sometimes waba akomyewo wano e Uganda kyaba ateekeddwa okukola bw'amanya nti ku ssimu ye kubaddeko abasumbuyi n'akyusa layini bw'amanya nti omusumbuyi omuntu obeerayo ne ssekadaama owulira oba omuntu yenayinayina gwe wasoma naye obaani obaani abadde akubeesabeesa ku kyeyo nga mwattu atera n'abeerako awo nagaba mwana gwe ngusindikire ku kino anti kati omwami ono akeera ku makya gwe yaleka e Uganda n'agenda n'akola n'akomawo ng'akooye kasita asindika ka meseji amanyi omukazi ajja kukasangako naye waliwo oyo yayina obudde nga yayina obudde agenda kubeerawo amucheekingako ku makya emisana n'olweggulo ng'ate ayina ne tayimu eyo amanyi ekiriko jjukira ebyo ebintu walidde lanche breakfast okooye tebikola nga mwena muli Uganda ebyo n'obimanyi nti omuntu olina mugamba walidde lanche nkuteredeko omutwalo kyajja okubuuza ne kati eri omwana ali mu kwekolera emitwalo gy'ekyenda kakadde n'okudda waggulu
kitegezo gwe no mubuza ngo kimanyi takora ki takora manyi ne waraga sinajifunira sinajifuna era twina choge na mukorera kuba ngola ngola togera musinga mobile man obachi neka toro kuba ti kitegezo kyenchi kyososo kunga manti ubuzizo muntu omutufu kwa ndo wabitamu ero bimanyi birwa gabade ko nabenja olobo obesa mesa Sina bembesa beseza but injogera okusinzira kumbera nga bwenjiraba naba tobula mabatabula mwa soko simbeka katika tanga maji sagara tugende nyo speed yo kwenda tokude bugende kuti ogambye okubesa besa wali abantu ngo ogambo okubesa besa nenga bafukira dalabagala nenge ndo yaleka ino muchi kubanga fenna tuine emikwano wali omukwano gombo tufunga kubesa besa munyumya museka nenga temugenda wala Naiwa baona atiko mganti kubesa besa obula ngabafu kila dala bagala ngechibulako chiriechi usisinkagana chigwe andi kati echo nandi chagadde nyo chiberewo singa omuntu goleke Uganda waleka o decide zo kumuvinga on we wale nyo kubera mu dilemma waleko omusajja e Uganda ngo cha mwagala era ngo mwetaga sikugana kubera ku kitimba kubera ko ngo chati ngono nono noli Osegera na ye echi no mera bonna basajja olotegera fuka dikti bugasoba nga mutima go osobola kola decision no gama tikati nkomye weka line kubera nono noli noli ubalemerero kufuna decision ye decision sali sali tosobola kungama nti omuntu gola bidde kucheyo asobola kusinga tata wabana singa mubera mukwata ati kati wabera bamusinga na nasara gakangenda ko ayi chitufu wabera bamusinga uwera nkudu oshitegera bulungi nyo bebo bosanga ngatomedde ukifuna naye chengeza kugamba waliwo okuva Uganda ngagwere tata wabana temwe chazi kwasa Nyo mwela muzikuwasa, nenga mwadi saidi inga mwle umako lechi? Abele bibie. Gogende mwelu, si chibi kugeza kusekadamu. Na hilo mwino kwe genedeza. Uchifuna mwlu nyo. Na yoyo, eyaleke Uganda, olesuwa mwami, mutese ganyiza, mwlu nyo mkanyiza, soka otuoke mwange ya Uganda. Ostadinge mbeleri wo. Omanyeti omwami ono wesigu, mwena mwle kalina, achabulina, baba achabulina, mumuvinga on nobulamba mu naye chengeza ko okulaga wanenu ndi omuntu amaka ogenda kuononeka ogenda kufa bagenda kukuba chiboko ngo ina sente zo bagenda kukuba chibo nego malizo bayita basanja beyuga obacho bayita basanja beyuga ne bayo sente zo anya kulimbye ogenda ku abachana ngaba komubogera ati bogera kubaba inamu sari abachana bakomubogera nga yaleyogera ingamo bisa ngawezeza 10 sari nga to chaina cho mugamba sari uliriza bine bigambo omusajjo oyo akimanyi ndi weakness ye taina sente atayagala okulaga amani goloza cheche dako mpi migere okula kwa buyinza anti kati choba manya abacharabu bwabere bwero bamugamba nti osobola sango mami wonga inachi omuchalo yes ngira kisobokera dala no mami wabere Uganda bamugamba nti mukazi wali kucheyo yo mulaba agenda kudanga ina kamanyiro aiza nokutuka kuchisawe nafuna amupikinga namutwale walala ngatafunye sekadama wabula ngata ino omuntu gwafunye eno ngamutufa akomyewo aine mitime meka rochi yamufunanga tanagenda amfuni deli bogambi ababesa besa kati nako munga ali wakati bwati ngamagulu akakoze bwati ngali bwati tabalansinga agamba nziro wa mwami naye wanyiriza ko bunyiriza kunyiza just nkola ki nzireno abona bwo ibali anti kati olaba muganda wange bwagenda kucheyo nga toyina ki toyina sede that's one nengo osobodde okubera nono omwami omwaka omwaka gumu ebinyemeka esatu n'ekisuka wabeerawo abaakulabangamu obwo bufumbo sinakindi abo bakubuzaabuza be waleka eno nga nabo baabukulabangamu natosobola kujja kugamba munnange omwami ng'obwavu bungi ng'akuyisa bubi jangu nkuwasi n'osobola okgenda ebweru kati we yali tasobola kugambirako ng'oli wano wakulabira kati mbola akwagadde nnyo olwokubawagende bwe yali tasobola kugambako wali mbufumbo ng'otebenke kakati wano otambuddemu babba mbifulu kwa sali
Baba mbifurukwa. Akaniza kari mubi ati mbuzo kechi. Kati kosofu no mchala. Na agama mfunye ono wangi. Yawa ya kusoka ko. Waluo kubanga teyansoka ko. Yes. Nenga sanze sirina. Atika doso banga tuyina sirina. Osukubanti nariko no mchala. Netu wakukana. Kubana agenda. Techita kazanti nina. Bine bintu byanja ulo. Saliko kubela no mchala mbufumbo. Nga mua agarana. Nengu omuchunya. Techingana mbuku ya ambako. Au mukaza anova makana abera mu emyaka nenga anova da. Yebo kunye. Yes. Ezeke. Kadozo we tunya bwende ngamba onala bika yewo gomi. Omulabo. Tegele okunova. Okunova. Ye muntu kwatekele bye nakola chi. Nagena. Tusa kunovera makana. Anga kurwachi. Vamu. Ai. Vakubino. Vakubina abantu abasula mu lomu emu. Kati gwosula mu nyumba y'ebisenge okitegeera inti osola okusula mu gisenge ng'abaana mwenna mubadde mubalabirira buli kimu ne mwingira munna omulyako gwe gutya gwe gumu n'ekibeerayo mwabakimanya nokka wansi ku mukeeka n'asigala waggulu nekitwala emyezi emeka esatu ekitegeera okote kuba kugaba munju ekintu butakanya kibeerawo mu buli bufumbo era teri mufumbo oba teri bafumbo bawanga de miaka jisuka mwesa tobeta ngati chibangawo ntioli nagamba sigenda kusula nawe kasewa kati sali obali unakuluma babili oyagala gezesa kumuchara wano anobeka tsagenze wawo uliriza echo tibachiita kunoba chibachi echo muntu asolo kusaba muka break nagamba naye mutufu muntu ndakamumule mwalo nakuluma babili anakulimbye kati chogamba kunaba miezi abali ndakuva kati kankubulire omusajja obula bulungi nyo ngamone mu good terms kati kino nchibulira abantu bonna nga wali obaddeko n'omukyala naye n'azaala omwana atali wuwo mubufumbo enobeeberawo sali nkulaga enobeeberawo abantu bamanyi ti n'omuntu okunoba alina kukwata mubibi n'afuna gy'alaga kati nkulaga enoba ey'ensangi zino singa bakuzaalira omwana ataliwo makaago oyo aba akyali mukyala aliwo aba wange aho wangi nwa ati kulage nobeberawo omukyala azadde omwana siwo naye ali mbufumbo bo abasajja abamu ajja kitegeera amanye omukazi ajja kitegeera amanye nti omukazi yakola ensobi naye ate mwinamu abaana abalala Chibachi. Taburu ansonga jakuwa atenge ansonga jakuwa ebe matiza. Eba nafu. Eba matiza. Kati sega wa mbade nsaba unzija kumulamwa. Mei. Njaka tude wale kumulamwa. Chichi banjina fe. Bamama wa fe. Watu wa fe. Apa wanga lidewe. Bako miyeo. Wanyinyonye deko chiminongama anti. It's okay that dala. Wangambie wakoma o. Aina okola chi. Kwele kileza abadde bamulesa besa aina okusalawo nti bannaye kakati nkomye ongenda wani wa mwami wange ekyokubiri nongambe simu esimu zaba WhatsApp kati wokomawo manya nti eno gyokomyewo esimu aina wekoma nti teyingira kisenge waliwo n'ebimu byoyingira sigamu kisenge teyingira naye ti naye ekoma budde ki ekoma wa kiki kyolabirako nti waliwo sometimes nti ne program zolaba nga oli kukyeyo nga wane wakati ojja kukola ki kuziraba anyway nga tuvuddeko ebyo byongambyeko ebisatu so far biki ebirala omukyala oba maama akomyewo byalina okuba nga akola nga ayagala maka waliwo abikola nga oba gagenda gakole ki gende saga kumanya nafuna abala sente zange nina kakati oli nga ayagala maka ge biki byalina okuba nga asimba kesi kati kakati omuntu ng'oyagala amakaago ng'era sali wayongedde okutemeratemera mu nsonga zange ekisooka nkimanyi oyagala nnyo okulaba byansi oyagala nnyo okulaba olugendo lw'ekyeyo
n'olugambo naye ezo show tezivayo YouTube zisigalayo duli eri wali oziraba kubanga that time wali wayagala ka live. Life you took the money. Budo mami wako mawo. Life sa tete ka live za sawa nya kunda bagulu. Chimanye cho. Mwami ali wali mukwa ko. Eh. Wali kapati. Sege wali mukulia. Kapati yako kamunyumira. Walona leo kanura cho kumukaba gwechino. Walona labiye ko. Ndiye mutufu zakala. Sopo tene zakala. Sege wali jandira mu. Tuwana sagala nkasuka. Ka live. Bazi wa karaba ikere bali piti. Bali piti. Katika abachala wanowe emphasizing no manya tino katika tukeza ku live mutufu kazeo katukeze sawa nya 5 gira mungenye yesanyu obe esaga ukalabe mwenda okama mchalo mwame mukabi mukwano soko donda orabono gai wali wabatagala ebintu alabani soko labe kono gai nga gai ya mukomya nao yatada yitegeka asibona tizaba komyao walwa be komyao nga walwa go komyao akito mwami we yakula bulungi nyongo soko labono gai akutenda akutenda soko terezemu akutenda okulia kulabika obulungi chochobo yogera nebirala katika kubira ekintu kimu teri musajja agala mutendera musajja munne anti kati olaba kiri bwe kiti nze mpaya kanda chikakamu nyonyore kubantu ekintu kiyitibwe kuba asali nakugamba ko nti mu bukulu omuntu ngokula kusobola okufuka omusajja waddala sometimes oyizo okola mwensobi zota manye nti nsobi nobera ko nono mchala nobera ko no sizo bi bali na uteleze kale obulamu ngaye mutambula kati okusinzira kuba naffe obulamu bwe tutambuliramu waro bannaffe abaside endala ababera no mchala omu nabameka nababiri kati naina mkwano gwange yaina omchala nenga ino mchala okumeka oku ngo bamanyi tobera teba kuwatagana eva teba kuwatagana kati ona kuna rucha namugulire ki sati olio mulala ndinda ko ngani akule sati namba chala agulira babu namba 2 agule sati ngabulira ba agulira ba ba nakoma we waka nge sati etemagana boroji nyo enyirira ono namu yakoma wa yamba de namu kama ene sati ojijewa namu kati munno aba taba munne munno Jawaya baita bani. Kali. Mukuru wao. Walu ajimpadde. Netulante nyumide. Era raji jambwati. Omukazi najikwata, najifunga, najisulei, naganze. Sija joza. Sagala kamanyi ilo. Na yomba. Bina nakola chi. Na yomba. Na ye, wankula gira anti buba. Sometimes dunji. Eruda bi. Tayi mungetuka. Henga mati katika. Baka ambo manyi. Leruka tugende kutu chari. Ewamwe. Wajifuna, chapa kwa kwa uchi, bugwi, waliye beta kisewe di agenti. Oshegera, bucha kumacha, omchala ya keke jamu umulirugoye. Anu nyorugoye, oru inza okunyumira. Okugumira. Okugumira. Walachi baito okugumira. Awochitake. Wanabilada ya mwami iti. Chapumide anye. Kati wachi watu yamba la kanzu. Kanzu? Obuko, wengambo obuko. Tachitakeza anti Eva mbela ngena watata wa mama. Waluwa kugama anti tugenda kubuko. Ngena maso. Kati, na mgama, mbutufu ngabuli rugoye raina. Kundi show bichiwe bicho. Kale, kwe zimutemeno, bichiwe mukireno. Nengere sati, uurije ya gula. Munne muganda we jajevuna nga yeriwo nga jasobola okwambala nagumira olya bulungi nyo era bwatyo ne yekaza mu mpola wenkulagira nti obusungu eruda tuyigo bufuga nti omukazi ono yafuga obusungu esati natajocha natajiyuza wabula najije kampani we mala yakagero kanene abantu bagenda kamanda ayo bakabanja bagenda kubanja kati nina chefu bagenda kunyigira olinga gama nti okyalo na komiyo kucheyo nti ne wosanga wo obuntu omu bugizegize mu wefuge soko manye kutwala maso ba aliko busungu no mucharo komiyo sa no mucharo komiyo inabyo sanze bitegereke soko kakane
Binzo kubanga tebe ya kutu. Ndete nsonga yange. Ndete nsonga yange. Kati omami ono umechalo lukubanti ya fungo busunga. Sali na jizabu zabali. Mm. Ya wali nizibu kujijayu. Na ajigoro la bulunji nyo. Nidamu neshana na wedi. Bana gumira. Bana jambala. Na gumira. Ila ni watambla ni wakola chini. Ni wakada. Usege la bulunji nyo. Niyo kubia yobu chi? Buselfie. Buselfie. No bufana nyi na bulichi. Na bulichi. Ushiga bunyo. Katina akoma we waka. Ushiga ila. Mm. Nambutu faweseza mchala wechiti. Nadaye wanamba chia gulachi. Yesati. Na msaba kusisimu wa ingireko mchi. Kati umanye chandako. Kati kakati. Echi ntubuwa. Chitegedele ya kati gile. Hati lori wa ujuko nubia kubia kubia ufana nyi msati ye. Nga bali ye. Chibi chibi ushiga. Na msaba kusimu atala be kusati. Ah. Tatenga alinori. Musati yeji ya kula jangere demu kubuko. Kati, chikuwa achee choku higa. Chata kwa nchiteke demu. Hey, chikuwa achee choku higa. Nti, ebisele ebisi inga, ebuwa, libe ila u. Ne sometimes, tukole buwa, eri ina chedi tugataku. Tuleme kola buwa, eri ina chedi tukolachi. Gosura mkubo. Kwa mungjira, kwa mungudu. Ngosuze mungudu. Gatuzayo mungudu. Kwa katu ina gatuzayo. Wachifuna mungi nyu. Na hende waesa ngati, mchala huya chite gira. Na manyati, oh, mwami mbutufu. Kationa, sukora safari. Chema kati amanyo kora safari. Ono mkazi wa safari. Oshika, na chite gira. Ni mwankuba denti, obo genda chima. House manager. Mkuba cheyo. Atukula. Anirira afana no bulungi afuna muzibu naguma sigala munyemwe aha ebuma no libana ono gwerese nga ngamuitirivu nga nsinga naye natachikulaga nekera na kugamba mukwano gukiriza korachi nakugororera na yamba yes ere buba olira bandi libamu na amanyengere joli controlling unless ngokomyeo ngounyo bwo bulala omango ira beitide bo so kwanga tukaye ku Yes. Awo kuba. Aba mujewa. Mbade sima yo mesonga za ziwede. Yema nita kala umbe. Mesonga. Tukaleo. Katika kati, mucho, abantu mwena mwena abali yenyu. Chetu ina soko kule meza mbongo wafi. Kuchukumi, ojasanga ko abasajja batanu, ngosobo domole ke Uganda, noge na kucheyo. Na kwe kuumira ngatafunye yo mchala wa eha yes bali nga batano yabea oshegera si basatu eh ah no waduwa bachala nga wabage na kuchia soka geta mwami je chini okugeto hotegeza akoku na msiba sia na mukwata mu katingoro eh ba mukwata mutayetaya ngo watu obugeza ko bako no ogendo kwetaya Oula bulu nyo nga tebigira bo gama ah sali nga woga musajjo yabatangira bugeza sali nga wogeza ako okugenda ko omusawo akugamba waliwo akandu mchalaoke yakusibira mwate yagenda nako mulina akomewa kusumulu lewe sama bulu nji bula nga tori nyo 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 nga mpa akandu ako alega tosa munyo nyo Eh, utani kuota. Nini abami bata niko pikola? Babali wa, abami? Mchala mutambuliza ka TV. Ulichako la mula. Na wajie balibu na abako li mitu bashiriki. Na ye? Nesibi runja ate. Sibi runja, na ye runja, abami bako li. Sibi runji. Kwa sige, nama abasati ya muenda nyo. Biba kone de nesibi runja. Mchikobi liza wakazi mwena wa chikola. Mchikola chiba yama, nesibi runja. Ah, omukazi akusibi kila senteze. Sama kongeda kwa njura mchala mnadasi. Yanyura omukazi. Ati siko tu kusanga na tumu na mwana. Necho mwako wachi mani. Chini wa? Echo. Echa achi. Sichi runji. Elewa necho mwachi. Zambamu. Mwishidisimu. Kale. Nemu songeyo. Waliwa abantu webatyo. Abatano. Kuburi chukumi. Nga baba sobolo geto omwami. Echesi za gamanti chukoli. Neje bali. Oshagera. Umugeta na geto. Mburi omwa kwa lachi mwini sawa. Kwa mwini sawa. Kwa gama no gama. Atlistiko. Abdani na abalala. Asobola okuva waneno ngageze no mwami namuga mukwano echa mazima ngenda kuchiyo na ye siganyo osobola chakala osobola okudigida neche sagala sagala uzali mwana era towasa no ma wasiza kasoba nga toina mwana oula bulunyi yes nkubulira kati chakola nemage na mudwali
era wali episode abaso okuba omuki omusajja amajigere gafo okumala emyaka eme ebi kibi nacho ngabe yaga bino nacho kibi mugenda kugetaza jaye bafuke bitagasi no mudwali razungu sede chinansi aiza we echi echi na kwa bwechi beka malaya byange unga unga kusibula omusajja baba oli amayagala mucharawo omukazi na ku opportunity naga mukwano sina mbuzibu osobola okwegatanga muyagala naye wenzira tutukira ku musayi neke sagala kwe kuba n'omwana okubeera safe tugende nebagenda mu ddwaliro then bakuba empiso esobola okusanyalaza amajigo okumala emyaka emeka ebiri waddira agenda okudda nga weejavaanyi naye nga tolina ki kati tukimanye nti n'abasajja bemuleke Uganda sometimes nabo bantu abamu bagenda ne bagula abakazi waliwo abeebuuza yadde omaliriza waliwo abeebuuza nti ngaffe abakyala tusobola okubeera andi kati sali enjala eruma nnyo nga bamaze otteeka emmere ku mmeeza kyemmanyi ffena tuli basiraamu tusiiba enjala esinga kuluma obudde bunaatera obaokusiibulukuka awokusiibulukuka enjala ate eruma nnyo anti nayo tabula n'okutabula anti kyekugamba era abasinga bamugamba nti Atisiko lina kozi kuoneemu wa kumi na bila. Naoni hanga atasa asobula. Naga nita sicha asobula. Nenga waneno wabeta koze echi. Atikida. Yes, kati. Achiringa unalaba anti omuntu wabanga yakadde okuva kuchi. Ola ulo nyo. Baruana nyo. In fact, nebe kuba. Ngomuchara mga linda kubu chi. Batu kone chi? Batu kebe. Omwami ya mga manida. Abamu chava batu kile watali wawe. Na chuchu soboka. Chatu kile wasenga. Aha. Mganda we. Kati bodda wadda waneno Uganda choyo no focus nako kiri kintu kimu topapa kutuuka mu makaga mwami bwabanga yali apangisa ati bwaki ai mushide kate kusiga bantu munsi kubulira ensigo jo basiga kubulira baba mukazi owulira oba omusajja mwali bafumbo nga mupangisa katugeze wa makindye lwaki oba okomawo nga weesazeewo noga awai nenamukasiri gamba omwami tusenguke makindye tudde ewalala anti kati alekeyo gyevudde kuba wonna ddamu ekyo ekitundu bagenda kubuulira ebigambo nti omwami wo ate kati kankubuulire obeerawo ng'okimanyi nti mukazi wo takwendaako naye nga mutima go okisengera bulungi nnyo okifiiringa nti ayinza okuba akikola naye nga mbakyolabiddeko omukya kasawa n'olina owuwosawa z'olina owuwo siri naye omanye ekiriyo wenkikubuliro n'asanyuka nkimanyi si gyali kale kyegezaako kugamba baganda baffe nti gwe okwewala ebyo byonna kuba ebiseera ebisinga omuntu n'obagamba ebigambo 10 nga bya bulimba okkirizaamu kimu eky'obulimba ajja kugamba baawo twamulaba n'omuwala w'emmere okiwakanye baawo twamulaba n'omutunzi okiwakanye baawo twamulaba nawo sigala okiwakanye akugambe baawo twamulaba ne muganda waako kakuyingire kati kisingako naava mu ekyo ekitundu nadde ewalala omuntu wangande kusimbula ne wabikiriza atya ngomuntu mubi asigala mubi nti ne wasenguke makini nadda ebukoto ne wave ebukoto nadde nasa ataka to omuntu alina asigala yomu ataka to omuntu alina sente yegayirira ovudde kucheyo ina musentezo eranga wege odda ko nene singo joba sigala siri mukusiga asigo ne kati kasto sibu nkomyewo nina maka sente kati osibu ola bulunyi nyo nzizana sente zange ate nkuyambe twezimbe mbwate ate mbwero kyasajjala omwavu tayenda ate sente alina yalino yenda mubere bulungi kakamaliriza akagambo kange banange
Omwavu sabanti bitegeze bulungi byaseka. Tena tekeddo kwenda. Tena tekeddo kwenda. Ako katereza. Aha. Echo chibe. Aha. Nedda. Naye kaze chemanyo bwezi tebukiza. Banange kisazizamu. Kisazizamu. Tena tekeddo kwenda. Nega naye. Natumba umba natumaliriza. Tubere bakumikirize libanafu. Kitsokera dala. Wemba mukanyiza anti banaye tuli bubi. Tufune nkula kulana. Mama abana gende bwe. Kubanga zo opportunity singo kubeerawo. Ngumikiriza oba asalawo mwakanya mukoleki. Ngumikiriza kulane mugumikirize. Ensobi zibaawo nga wenzo ziyita ensobi. Naye ziziyita asobi osobola okukola ekintu. Naye beera n'amagezi mu mutwe. Ohansa vuba. Nedda. Kyenjogera kyekyo. Omuntu wokola ekintu ng'okitegeera kyegeza okikole otegeera. Nti wokola nti kino banaye ngenzeeko ebbali. Beera n'amagezi mu mutwe. Omanye nti maama w'abaana era wa. Sera nawo obawagira genda ebbali. No sibawagira era kibi. Naye nga wegambye nti nze sigiyita nsobi. Wokola ekintu. Kati kaba bakanike. Kakati. Bw'oba tosudde gumiikiriza ng'owulira tojja kumalako. Omukyala muti. Akole bibye. Nawo okole bibyo. Dani okwenda. Awadde asindika ataano ag'omwezi. Anti oba bubi oba ofuze bubi. Mubeere bulungi mweraba. Nze Salina Sif ne Segawa. Mwesha. Assalamu alaikum.